Mukulikeyo mukuwummulako mukanyumelo kaffe akolo jjuliro tubaleetedde omukugu mu kutunda ebintu by'osobola okukozesa awaka mu ffumbiro n'ebyokumeeza ngali ne Mariam Kitiibwa. Ali Bukedde TV nga bwe twabasuubiza ku mulundi guli tituyina okujja okulaba ku bintu eby'enjawulo oguzeeki okozesezaaki ewaka ba mu ffumbiro. Amanya nze Kitiibwa Mariam nga tuli wano ku Teba Affairs aye tuzze okugula n'okulaga ku bintu eby'enjawulo biki by'oyinza okukozesa ewaka biki by'otasaanidde kuba nga tolina mu ffumbiro lyo. Tuzze ku Teba Affairs babeere nga batulaga ebintu eby'enjawulo by'oyina okugula nangeri ki gy'oyina obikozesaamu oba engeri gy'ebikozamu. Bampita Juliana Mugerwa. Tutunda okuva ku masefuliya, ku masowaani, amagiraasi, ebikopo, wuma so byonna ebintu bye tukozesa mu maka mu ffumbiro ne ku mmeeza. Tableware kye ki? Tableware etwalira wamu ebintu ebibeera ku mmeeza okuva ku we tuteeka emmere nga tugifumbye, amadishi, amasowaani, amagiraasi ge tukozesa. Ebintu eby'ekika ng'ekyo. Ne dinnerware kye ki? Kati dinnerware yo it's a subset of tableware. Kuba dinnerware kye nandibadde nkunnyonnyola mu luli nti tableware mulimu n'ebintu nga bino ebya decoration naye ate nga si byakuliirako. Naye dinnerware byebyennyini by'oliirako, essowaani, ekikopo, ewuuma gy'okozesa, amagirasi g'onyweramu. Kwega difference ya ntono nnyo. Omuntu bw'abazze wano ng'ayagala kugula bintu nga tamanyi wakutandikira omuyamba otya? Buli muntu ajja wano ajja n'ekintu ky'ayagala kyanjawulo. So nnyinza okubuuza gw'obadde ozze ng'onoonya kaki. Waliwo abajja nga ddala talina kyamanyi omugamba nti okay eka tuyinayo ki, ki kyowandyagadde okwongerako. So okusinziira ku kyabanzizeemu nsobola okutandikira awo ne muguidinga nti okay obobozze oyagala masowaani ne tugenda mu layini ey'amasowaani, oyagala bikopo ne tugenda mu layini y'ebikopo. Oba bw'oba toyina kyomanyi ddala nga otandika butandisi nyinza okutandikisa nti ojja kwetaagayo oba akaso mu ffumbiro. Bw'ogenda mu ffumbiro olina okwetaagayo n'akaso, olina okubeerayo n'okwosalira ebyofumbisa, olina okubeerayo n'amasefuliya, weetaaga amasowaani ng'emmere omaze ogifumba, oba ofumba ekyayi weetaaga ekikopo ne mwono omuteeka. Counterfeits nyingi omuntu alina kutunuulira ki? Ebicupulinga bw'obyogedde ku bibeeramu kuba obeerawo n'ogula ekikopo n'okiteekamu amazzi ne gayita mu buyisi naye ate toyinza kukiraba nti gagenda kuyitanamu kuba okitunulira tokirabako njawulo. So buli muntu yenna bw'aba agenda okugula ekintu amanye akyagala kuwangala bbanga ki. Waliwo abaagala nti nkyagala kukola mukolo guno guwedde so oyinza kwalita oyinza okutagifaako. Naye bw'oba oyagala ekintu eky'obuwangaazi ffe wano tutunda bintu bya buwangaazi era ng'ojja okuffe tukukakasa nti essowaani gy'oguze eno tegenda kubongoka ng'ogikoonyekoonye. Amagilaasi ge tutunda
nebo tujikona kona nja kulaga glasi ngumu kakase chintu chetutunda wana chintu chigumu sicha tetuchera linkirira so tukakasa nti chintu chetutunda chigumu si sicha chabuwangazi kakati chizibu nyo kulaba ekintu ngera bo chitira garment kya chichupuli chizibu nyo kulaba ekintu eche chichupuli mubimu simanyi wandi laze kwanga era abantu abamu bagenera baganti bajjawo ne baganti ii nenu glass ye yabulijjo era jensanga neri emmanga nze ku kumulaga nti eyange yanjawu mukolere ekyo kakati naawe bwabuddeyo abuuze kuba kwabo oyinza okundagako waliwo zimu zenda bakweziti nze kyenandirowooza za sinza kugamba nti kino kyojja okutunuulira kubanga otunuula ekintu nga kirikyo okay nina okiteekamu amazzi ne gayita mu buyisa ate nga tolaba we gayita kyekyo endowooza egamba nti nja kunywera mu kakopo akatona nime kukkuta naye tewaliwo kikopa pya beera nibuna akakopo kaako otuule kakyayo kawoomerwa okateekemu obukopo webuli awo tujja bukyali ku mulembe nnyo ddala era bamaama baffe era nga bwogambye nkakasanga buli maka gonna agasinga obungi galina obukopo obwo ate bwabeeranga bugumu era n'obwaffe era bwofuna bukyali bugumu ddala naye abagenyi bwe babeera abagenyi kubanga abagenyi tebazze ku papa muzze kunyumya teeka wakakopa akatono munywe bulungi nga tekyayo mujja mu tipo tomujja mu flask ndina omuntu amanyi nti azze ku bugenyi si kyekyo kyabeerako eka ng'anywera mu ggama ebikopo bino balina engeri gye babikola olaba akantu kano kayamba ekikopo obutatambula ng'oba okitadde ng'oba okitadde awo ng'okikutte kinywererawo naye kakati bw'onookissa ku ekikopo kino bw'onookissa ku ssowaani eno nga bw'ogambye nti oyinza okukwata orisikinga nti ogiraba bweyigira bweyuuga kyayo omuyiye nakyo kirusi kigudde eri wansi so akantu kano kekakwata ekikopo naye ate kiba kyannaku nnyo ate okudira kano ate n'okaleeterako ekyokulya kiba kitegeeza nti onsavingidde ku soosa mu kifo kya ssowaani eyo si ssowaani ako bakateerako buteeza ennaku zino bakayita charger plate oba laina elaininga essowaani endala gyogenda okuliraku essowaani nazo zirimu ebika kakati kati nga akana katono oyinza okukakozesa ku eno eyandibadde starter oba oluusi okoze starter nga ya salad kanu ka salad okaliire kono ako nekagenda so its a starter plate oba oluvannyuma oyinza okukakozesa nga dessert dessert tebajja mulira ku eno ssowaani nnene naye ate salad eno eyinza okukola era ennene eyinza okukola ku salad era bwetugenda mu mahoteri ago olaba nti babakuwa ekyo ekisooka ate tebakuwa kano akatono salad ennaku zino bamukola ne bakadekoratinga bulungi nnyo nga kali ku eno ssowaani ennene bweti ate era nga kyekimu ate nga kyekimu era kyojja okukozesa ne ku dinner oba ku main meal essowaani yo yammere oyinza ogirirako emmere yekyemisana oyinza ogirirako emmere yekyeggulo naye mu ngeri y'okuba nti oba eno essowaani ntono oba eno nnene awo kisinziira kiba kitegeeza nti oba wakozeeyo starter ojja gikozesa kasowaani kano akatono ekyemisana kino abantu abasinga bakiryamu bwangu era oyinza okwesanga tatadde eyo nnyo
kuba nti ateekako obuntu obulala ekyeggulo era okusinziira nga bw'oba otegese oteekawo essowaani yo era n'oteekawo ne side plate n'oteekako n'eri yonna yonna oteekako obunanka obuwere babuyita napkins actually omuntu akaneebikkako nga emmere ereme muyiikira oluusi okwesimula ku mimwa nga ebintu bitugenzeeko emmere etugenzeeko eno ebbali so ako buli meeza okuva ku breakfast okutuuka ku kyemisana okutuuka ku kyeggulo bibeerenga ku ebiri byebimu kubiteeka okubeera ku mmeeza bobozi ng'essowaani weeteeka okubeerako nakano kalina okubeerako ng'ekijiko ne buwuuma bwe birina okubeerako nabino nakano kalina okubeerako bwetyo program yaffe bwetambudde wiiki ejja bino byebimu byetugenda okubalaga oyinza okuteekamu wano n'oteekawo akakoko oba wali n'oteekawo akanyama zino eziri rost oba ne bwe zibeera nga ziri mu kasupu bwebala okubeera mulabi mulungi tusisinkane sande ejja mweraba.